Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yenze Haji Arun omusomi weddua asangibwe bulumaji ku luguudo lw'ejjinja nkola ku bintu eby'enjawulo ng'emuli endwadde zitawaanya abantu aba bulijjo nkola kwabo bonna abalina ebizibu mu mukwano. Bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendineyo era nsobole okumalira ensonga. Nkola ku mikisa egy'emirimu, nkola kwabo abaagala okugenda ebweru, muntu ng'okozesebwa amagini, okozesebwa saitwani, ebyo byonna mbikolako, nsobola okozesa ennamba z'olaba ku screen oba okuweereza obubaka ku WhatsApp. Kati esaawa zino katandika buki abaagala okwonoona ekibiina nga bali mu kutuma abantu okujja okutuleetamu eby'ekisiru kuba eno kwebanga kanso yaba chairpersons bw'atali chairpersons ojja kukolamu ki nkubiriza bonna be baafunga okujja bakomeyo gye bali era abasuubira nti olukiiko terugenda maaso nga nkyali wa security olukiiko lugenda mu ki era ne nsaba abantu bange mujje mubeeremu tewali nga nti ngenda kujja mu lugoye kulukyusa ngenda kubeera wano bwenti mpaka nga mmaliriza ki olukiiko luno sigenda kulukyusa ewange kuntu wano leero abatute leero balonda n'abantu abasobola okuba akasimu ak'emitwalo ebiri akasimu ak'emitwalo ebiri nga babadde enjala nnyo bajje mbongerezeeko n'endala ne Bob ne banne badi bajje okulwana si kye kikulu tukolere wamu bati tukitwale muki mu maaso naye bwe tunagamba tuli bweru ate tuwanyise pati buli akulawo gwe tubatukuba ku mutwe buli akulawo gwe tubatukuba ku mutwe tekigenda kutuyamba tewali mufe baali bakugyeko wano ate bannamawulire munsanyusa muli fodinga ebintu byammwe ate ne mugibuusa abaakuba oluggi nabalaba baava bwere era beyagese mugibo olwaleero abakomyewo singa bannamawulire mubeeramu abakola ki ate nammwe mutera ne mugiramu abo abantu olw'okuba ti balina bye babawadde bwetere n'abamawulire nammwe mulimu abamukumbi kati ng'essaawa zino babadde bayingira nabaki ndi mu kudifendinga bannamawulire kuyingira ate bannamawulire mumujja n'abaki n'abo abantu naye olwaleero tekigenda kuddamu kukola ki webale kulaba KkTv Uganda. Get informed and updated on issues around you and the globe as well. KkTv. Thank you for subscribing to KkTv. Webale kulaba KkTv Uganda. The inspiration and the best broadcasting around town. KkTv. The global experience. The might. The power. And all you need with KkTv. We are your broadcasting experience.
Thank you for subscribing to KkTV.